nkutegezaako ensonga y'omukulu gwe bayita Peng Peng. Peng Peng atamanyiko omukulu ono be bamu ku bakisooka mwano ku Facebook ba blogger basooka okuba ate nga bakikuba. Awo ne wajjira ebyobufuzi n'asobola okuba ate nga ayimuka nnyo. Ne batugamba nti ate alina gye yadda mpola mpola. Olunaku olwaleero Peng Peng alina obubaka bw'atadde ku Facebook ye ng'ategeeza nti mwana mulenzi SUUNA BEN yabadde n'ekivulu ku jogize. Yagambye njagala okukakasa nti omukulu gwe bayita Douglas Lwanga DJ Roja mbusiriki stupid ye yenna akola ku TV abagamba nti bayinza okuleeta abantu ab'enjawulo bano abakikuba ku Instagram ku Twitter ategeezezza nti abo bonna abasobola okuba ate nga bakikuba. Agambye SUUNA BEN ava mu kyalo Masaka era takuba oluyimba lwa Luga oba Wizkid Davido 50 Cent ba Nicki Minaj takuba nkowadde luyimba na lumu. Mwana mulenzi ono akuba ennyimba z'abasudde za kafeero misaaki mu kinyanyanyanya ekikutta abantu. Peng Peng ayongeddeko n'ategeeza nti gw'obanga oli DJ wa ku Snapchat oba ku Twitter ng'osobola okukikuba n'olanga oyinza ogamba nti olina ba followers nga kakadde kalamba ku Instagram yo gamba nti oli ku NBS after 5 mutegeke ku Freedom City Peng Peng afune SUUNA BEN amuteeke Namboole namwe mugende wali ku Freedom City tulabe nga tewali muyimbi wadde n'omwendo ng'enyooke agenda abakakasa nti Facebook zammwe mugenda zidelitinga bwe muko obubaka omukulu Peng Peng bw'asobodde okuba ate ng'ateekayo. Omukulu SUUNA BEN olunaku lwalwadde lwa mukaaga yabadde mu ensasa g'ebinyanyanyanya yabadde ku jogize Bulenga ne bategeeza ne jamu yakutte mu kibuga Kampala nga tewali muyimbi wadde n'akamu. Ekyo kikutegeeza kigwa omuyimbi. Nesooka ombuulire bino sibisobola. Sooka ombuulire Peng Peng agambye ensonga eyo gwe DJ ekigomanyi ayinza okuba ekisaawa nga tekuli muyimbi wadde n'omu wadde wa karaoke. Sooka ombuulire. Nakugamba empeke y'omukisa emu esinga ttaani y'amaanyi. Ambani bali kuweza abanike ijokozizidde kalusi kakati ku nsonga eya Peng Peng akisizaamu katono naye kyekituufu SUUNA BEN n'embaziira baanyi. Abanike bali kuweereza mubuke tumba SUUNA BEN yakikuba ekikuba yakikubye naye DJ ekyasobola okukikuba. Abani taata yajajjabize Masaka Essebo ni baba naye SUUNA BEN tewali baawa mukira taliwo taata Essebo basendawa oyo namawane DJ Masaka bagambye Sebo ewe bali kuweereza kale Sebo atema mulwanga kyanna muka ensonga ogiwulidde SUUNA BEN nawe kaliba ani ayinza okukikuba simulabaawo nati kyenkubuuza Sebo halo Sebo SUUNA BEN n'embaziira kanze bade musoberwe ekibuuzo kitegedde entegedde kakati kigamba kitya gamba bijana tolo kulendo ngona jimala ngamba bade abakamperempe kamperempe ya to ya bijje namalako asinga musoberwe mwesatongere nikwali agambye kamperempe asobola kikuba SUUNA kyeyakoze kamperempe asobola kikuba Sebo agamba atya ndikiri yawe bali kuweereza kale papa abe atonye mu kibuga Masaka kakati tukiriza akasajja k'amaanyi naye naffe Masaka tulinawo DJ Bula waffe naye akasajja k'amaanyi tebyasobola kukasinga Sebo emakasinye ekifamba bagamba ti ekifampa aikiriya naye kati agezageza ku SUUNA BEN oyo abeera ambaziira toni Jajja sabula kale kakati omulamwa buli wetu SUUNA BEN akikuba nine DJ Lakisona ye muzibu akijuza Latiso SBL nnyo n'amaanyi DJ Latiso SBL naye akikuba kyakabi nnyo soko ngamba mmala DJ kyani akusingira
Esebo. Abali kuwereza muganda. Boss. Simon mu kigoka ku salon. Nga baba akasajja kamaanyi okujja kombazira. Abanike. Mbate. Kuwereza. Esebo. Robert Msai gwa Liverpool ekyemalansi. Ani DJ wasobola okujjuza ekisaawe. Sobola okujjuza ekisaawe. Ayo abamuteesa pulo. Sobola. Kale Sebo. Sebo. Agamba atya? Babera Msai gwa Banike Katongo ejja ni Jaganda gwe. Ani DJ asobola okujjuza ekisaawe wamwe yejjaga. Jaga waliyo Benari. Ani? Dance ku Abbey Sound. Bamuyita ani? Amuyita dance ku Abbey Sound. Simuuliranga nako. Esebo. Esebo. Ono mayanja wane Bukungu. Esebo. Sebo omuntu malaso okikola sebo mbazira Tony. Kale Sebo. Agamba atya? Bali kuwereza. Kale. Kale kyesiga. Baba muziko mbazira Tony agezaako. Soko ngambe DJ. Bali kuwereza. Kale Sebo. Ono walukaga musini mungalo musubiro lwengo. Tamasi walukaga muchengira kwali akuwuliriza. Eze ngenda kuwa mutesa pulo. Bana ali mulabye ko wakoledde na kikibeerayo. Esebo. Kati bano ba promota tugenda bawa amagezi. Bave ku bana bayimbi abalumya omutwe. Badde kuba DJ kuba ba DJ mwe bali basobola okunganya abantu. Okay. Kale muzirimu. Sebo. Afrika kwere. Kale boss. Olaga ne mwenda. DJ la class ngochi nkubihanze. Boyitiwa. Agamba atya? Ono Kasolo Junior ndi yakiriza kyazanga. DJ kyayiza okujjuza ekisaawe. Tewali DJ malayo n'okujjako